eteekawo okubuusabuusa ku success ey'Abamerika mugenda maaso n'okubeera nti munnange bakuba nuclear w'omu Iran. Era okusinziira munnange ku alipooti eno yagenze maaso n'okubeera nti munnange ereetebwa ebitongole ebyenjawulo nga bagamba okubuusabuusa weekuli kubanga obubonero obwandibadde bweyoleka nti nuclear yakubwa naggwaawo twandibadde kati tubulaba. N'olumba ekitundu ne watabeerawo wadde increase mu radiation levels, abantu abalinaanye ekitundu ekyo ne batawulira nti nuclear akubiddwa. Iran nebeerawo ng'abantu bayo bagumu, tewali bantu bakoseddwa olw'obulumbaganyo obwo. Ne bagamba nedda, ayinza okubeera ng'omukulu ono teyakuba. Okusinziira ku ripooti eyafulumiziddwa yabadde ya intelligence yafulumiziddwa Pentagon Defense Intelligence Agency eyo y'Abamerika yafulumiza ne bagamba waliwo okubuusabuusa ku byazuuliddwa. Okusinziira ku byazuuliddwa Pentagon Defense Intelligence Agency balaga nti obulumbaganyo bwakolebwa eggwanga lya America ku ggwanga lya Iran ku nuclear facility did not destroy the Iranian nuclear program and have probably only set it back by month. Eya reporter ya Pentagon Defense Intelligence Agency nti obulumbaganyo bwakolebwa ku nuclear ow'abasajja aba Iran nuclear program teba America teyasanyawo nuclear wa mu Iran wabula kyeringa kiyakola ekyamaanyi kuba wa setback ya myezi mutono emabega nti singa mu Iran agamba nti yeetaaga kati kuddamu kuzimba ebyaliwo ng'Amerika tannaba kubeera nti amulumba yeetaaga emyezi mitono nnyo okubeera nti adda we yali. Alipoota yagenze maaso n'okubeera nti munnange efulumizibwa. Mugenda maaso n'okubeera nti munnange baanukula White House gemaka g'omukulembeze w'eggwanga lya America bagamba nti assessment eno nfuwe fufululufu era nga kino kyeyoleka lwatu nti bagezaako kunafuya operation yakolebwa Abamerika ne bagamba nedda nuclear twagenda maaso n'okubeera nti tumusaanyaawo omuyirani omuyirani agamba nedda nuclear wange takwatwangako akyaliwo nnyo era nkyasobola okugenda maaso n'okubeera nti nkola byonna byonna byenkola. Jjukira omuyirani mu kujaguza ceasefire eri yagambye fe abayirani tetuli bayungwe bwe mba mulowooza nti musobola okusaanyawo nuclear program y'omu Iran ekyo tekigenda kusobokera tekiribaawo tewali yenna. N'agamba twalaze ensi yonna tewali ayinza kuddiriza nuclear waffe gwe tugenda maaso n'okubeera nti munnange tukola. Kaakati byonna byonna nga byogerwa Trump ye yeewozezzaako kwa alipoota n'agamba alipoota yagenze maaso n'okubeera nti munnange efulumizibwa tetukkaanya nayo nfuwe fufululufu nuclear yaffe tumanyi twamusaanyizzaawo lyeri eddoboozi lyensooso kuwa erya Donald Trump era lyenjagala okubeera nti nkwongera mu kadde kano obeeko nekyotegeera. Jjukira tuli wamu ne bannaffe aba Coca-Cola abatuusaako programu eno eya Mpulidde Kamenya. Coca-Cola bagamba genda ofuna akacupa ka Coca-Cola akanyogogo bulungi okeemiise buli kimu kitambule bulungi ogenda kuwulira eddekende n'akasana togenda kuddamu kawulira n'ebyowulira byonna byonna ogenda kubeera nti obifumiitirizaako bulungi kubanga ogenda kubeera soba nnyo. Koko yagenda kugirako erinnya lyo bwe kugirako erya mukwano gwo osobola okukagabana naye ebintu ne bitambula bulungi nnyo singa obeera nga kakooka ako okagabanye ne munno ne munyweza obwa Sseruganda. Era Coca-Cola yegattibwako aba Apple Skills Institute mu kututeekamu ensimbi. Apple Skills bakugamba genda wali eri ku Tag Hotel wogenda okusanga ettendekero eryo. Wamala P7 senior foba senior ya mukaaga beera nti ogenda ku Apple Skills Institute babeere nti bakubangula mu masomo ag'ebyamawulire. Oyagala kusoma radio presentation, TV presentation, radio production, TV production, video editing, camera operator. Oyagala kubeera nti okola ku kamera. Apple Skills byonna genda kubeera nti munnange ebikuyigiriza nabwe kityo genda weewandiise ng'obudde bukyali. Okwewandiisa genda wali ku ttendekero lyabwe lyennyini ku Tag Hotel
ku Bakari Road odi Kampala oba bakubireko ku namba eri 0754 225 0754 225 bebannaffe aba Apple Skills Institute abatuusa ku programu eno eya Mpulidde Kamenya ono ye Donald Trump nga nnyonnyola ku bulumbaganyo obwakolebwa okusinziirako gwe ne Secretary of State Marco Rubio. But can you clarify, is the intelligence correct? Okusinziira ku intelligence yagenze maaso n'okubeera nti munnange efulumizibwa eraga nti nuclear temwamukubye ate mwe mugamba nti intelligence eyo nfu tewali kyasigadde ku nuclear w'omu Iran. Lwaki mugamba nti intelligence eyo yaleeteddwa oba amawulire ag'ekikesi gabadde mafu? Okusinziira ku Donald Trump agamba intelligence was very inconclusive. Tetusobola kubeera nti tugyesigamako ku ebyo bye yafulumizza. That's what the intelligence says. So I guess that's, but I think we can take that we don't know. It was very severe. It was obliteration. And you'd think that a media outlet would say, isn't that a great thing? I mean, more importantly for the public. Media outlets bajagamba is not a great thing. America chiyakoze nagamba obulumbaganyi bwabadde severe eri omu Iran. For the military, you take their guts out. You take their absolute guts out. They had a tremendous attack. It was a complete obliteration. The other team, the other group, Iran said, agamba abaddewo complete obliteration eya nuclear w'omu Iran. Abasajja bagamba toyina kye bwakoze bwana Trump. Okusinziira kwa alipoota bw'egamba kati Trump bannamawulire nga bamubuuza. Very smart. Gwe ne Marco Rubio mutugamba nti ekintu kyawedde naye okusinziira ku intelligence eraga tewali kyonna kye mwagenze maaso nakubeera nti mukola oba okubaako kye mukankanya ku nuclear w'abasajja kituufu oba nedda. Nga report yegenze maaso n'okubeera nti munnange efulumizibwa nga intelligence report ez'enjawulo Trump azazikubamu ebituli ne report yasooka okubeera nti efuluma ey'omwezi ogwokusatu gye naggamba. Trump yagamba nfu omuyirani ateekwa okubeera nga nuclear amuyina kati n'agamba njagenda twonoone nuclear w'omuyirani omuyirani tateekwa kubeera na bomu y'amaanyi ga butwa ekyo tekijja kusoboka. Era lwali lunaku lwa mukaaga ono n'asitula n'agamba tugende tukube Fordo, tukube Natanz, tukube Isfahan, tusaanyeewo. Era bomu eyatwalibwa America ali konkoshuwa nti eteekwa okubeera nga yamaliriza omulimu banka buster bomb eri capable okupenetratinga kumpi meters 18 ze futi nkaaga eza concrete oba meters nkaaga mwemu ne ze futi ebikumi 200 nga bomu eno tennaba kubeera nti eyabika gye baakozesa. Kyovula mu America akugamba tetuyinza kubeera nga nuclear w'omu Iran tetwamumaliriza kubanga bomu bw'ebeera ng'esobola okuyingira wansi futi nkaaga okusookera ddala oba nekkirira wansi futi ebikumi 200 mu ttaka nga tennaba kubeera nti eyabika. Toyinza kuŋŋamba nti nuclear oyo yasigalawo bw'aba yaliwo. Naye nga alipoota ezimu eziva mu Iran balaga nti nuclear waabwe ali intact teyakwatibwako era nga bakulaga nti impact ennene yakolebwa above the ground, the structures bye basooka okuzimba waggulu nuclear we baamuwa layers eziwerako kati layers eziri waggulu n'ebizimbe ebiri kungulu kwennyini the above ground bye byagenda maaso n'okubeera nti byonooneka structures. Kati ne bakulaga nti entrance eziyingira mu nuclear facilities ebbiri
zagenda maaso n'okubeera nti zibikkibwa, zasalibwako ne zibeera sealed off. Era infrastructures ezimu, emizimbo egyaliwo mu kifo ekyo gyonna gyayonooneka, egimu ne gigenda maaso n'okubeera nti gyonoonebwako ekitundutundu ku jjo. But okusingira ddala ebyokungulu bye byasinga okubeera nti byonooneka. Kati ezimu ku facilities ezaali wansi underground, omuyirani gye yali yasima, jjukiro yo kabaka mu mpuku, buli omu akikkiriza nti mu kusima wansi eyo n'okuzimbayo ebibuga bye biyinza obba weebitudde wansi alina byakolerayo ebirala, ye muyirani. Kati bakugamba wali facilities eziri wansi ez'omugaso ku nyukiriya we tezirina kyezaba, kyokka bo mu America yagireeta ng'agyesiga tegenda kusaanyawo buli kimu. Ne bagamba waliwo structures ezasigalawo yazizimbisa ki? Yakozesa mayinja, yazimbisa lwazi, kiki ekiri emabega wa nuclear facility ez'omu Iran ze bagamba nti tezaggwawo. Kati ate ne wajjawo anonymous sources ezasobodde okwogerako n'emikutu gy'amawulire mu ggwanga lya America mwennyini. Ne babagamba ekyamazima kino twagala kukibabbirako bubbizi. Ab'amawulire turevealinga source yo, mubagambe anonymous sources zatugambye kino, njagala mukitegeere ng'abakibagamba bali mu ggwanga lya America wennyini. Ne babagamba kino mukitegeere bulungi. Attack yakolebwa eggwanga lya America ku nuclear w'omu Iran only set Iran back a few months, emyezi mitono nnyo gye bagenze maaso n'okubeera nti babazza emabega. Era ne bagamba nti any resumption of its nuclear program may be based on how long it takes the country to dig out and make repairs. Abasajja bwe babagambye nti kaakati okuzzaawo nuclear w'omu Iran kyeyeetaaga kiri kimu, obusobozi bw'eggwanga okubeera nti baddamu okutojjeza enteekateeka eno, okuddamu okusima, okuyiikuula ettaka, okutereeza nga bw'ogamba nti obadde osimye ekinnya kyo, kinnya kyaki? Kya septic tank kaŋŋambe. Nti obadde osimye septic tank yo, naye omusajja najja oba enkuba nejja neeyiwamu ettaka ne liddayo mu kinnya ekyo. Kati obudde bw'olina ogenda maaso n'okubeera nti oddamu olabe ekinnya kyali kiyitirawa ng'ettaka lino terinaddamu kuyiikamu, n'obusobozi bw'okuyoolamu ettaka lyonna n'okuddamu okukola okuripeyalinga ebisenge ekinnya we kiyita. Kati Irani kye yeetaaga kyokka okubeera nti munnange ekola ekintu kiddemu kitambule taratibu ekikwatagana ne nuclear waayo. Sources era ne zikonfaminga ezoogeddeko n'omukutu ogumanyiddwa nga CBS ogwo gukolagana bulungi ddala n'omukutu ogwa BBC. Bavuddeyo ne bategeeza nti ebimu ku bye baategedde, uranium already abadde stockpiled nga yaggwa dda okubeera nti munnanga akubwa, yaggyibwawo eggwanga lya Iran gwe baali bamaze okubeera nti bakuba nga yali muyitirivu nnyo. Baali bapanze wanga bakoze entuumu eya uranium. Kati ebimotoka biri bye twakugambako ebyakwatibwa satellite images ez'omu Iran nga byetoolodde nuclear facilities ze, naddala eyefoldo ebimotoka byalabwako nga biyitirivu nnyo ku nguudo ezaali ziyingira ku facility eyo. Ebimotoka ebyo oluvannyuma ne bivugibwa ne bitwalibwa mu kifo ekitategeerekeka bulungi. Kaakati bakugamba biyinza okuba byavuga uranium ne bimutwala. Before the strikes omuyirani yamanya ekijja kyonna. Imagine omusajja ne yeetegeka n'asengula byalaba nti byamugasa, ajja kubyetaaga. Uranium wange gwenkubye maze okumussa bulungi, nja kumwetaaga gye bujja maaso awo, nabwe ekityo nteekwa okumuggyawo. Intelligence assessment zitulaga nti ono bamuggyawo before the strikes. Kaakati gwali eyo ogenda kwebuuza, omuyirani bw'aba yamuggyawo nga ne bbomu eno America yagireeta agyesiga,
ekola etya okubeera nti eyonoona era eri effective kyenkana ki? The US Bank Buster Bomb oba giyite GBU-57 Massive Ordnance Penetrator eyakozesebwa ku ggwanga lya Iran eyaleetebwa ennyonyi eri eya kiwugulu Nuhu gye yakugamba omanyi eyagituuma kiwugulu eya B-2 bomba. Kaakati we yaleetebwa era abamu baasooka ne bateekawo ebibuzo byali bingi ng'obulumbaganyi buno Amerika yakabukola ne bamugamba akubye naye ayinza okuba takubye uranium wa musajja, takubye nuclear wa musajja, talina kyayonoonye kiri awo. Kaakati bombu eno bwegenda maaso n'okubeera nti ereleasingibwa okuva ku B-2 stealth plane kilomita nga 12 ze mayiro 7 n'obutundutundu 5 above the target. Ennyonyi eno etumbiira miles 7 waggulu okujja okkuba. Bw'emala okutumbira miles 7 okuwa bumweno obuzito okujja okkuba, ekyo Nuhu yakikunnyonnyolako. Eteekwa okuwambuka bomweno efune obuzito weegenda okujja okkuba esobola okubeera nti eggumizaawo bulungi. Kati kino kikulaga bwe baba tebaakuba uranium ate ko omusajja nga yali yazimba nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Kaakati nga totaddeeko engine, buno bwe buwanvu obwetaagisiza ddala ennyonyi okusuula bomu eno okukka wansi. Kaakati stage eyokusatu ennyonyi eno eyambibwako satellite guidance egiyambako okutabula oba okweteekateeka okusuula bomu eno. Enyola adjustable tail fin ey'ennyonyi negenda maaso n'okubeera nti eggulira bomu ekkirire ng'eyambibwako satellite guidance wa weegenda okubeera nti munnange ekuba. Kaakati obuzito bwa bomu bwe bujja olw'okubeera nti eba esuuliddwa okuva ewala ddala ejja n'amaanyi mangi okusobola okubeera nti penetrating ekkirire wansi, ekkirira nga bw'olaba ekyambe mwegala okukifumita mu ttaka, omutwe gwayo gutunulira ddala ku ttaka, kati ng'erina okukkirira wansi obuwanvu egenda emaliriza omulimu. Meters 6 zesooka okubeera nti ekkirira bw'eba ehitinze ground nekkirira meters 6. Finally egenda maaso n'okubeera nti esooka n'edireyingamuuko fuse n'editonatinga bwemaliriza neyeeyabya. Mukadde ako obuzito bwegenda maaso n'okubeera nti ekozesaawo kumpi kilograms 24,000 bwegenda neeyabya wansi bwe buzito bwebegenze maaso n'okubeera nti ekozesa deep. Kakati Amerika yagamba eyo eri perfect tekula nsobi, tugenze maaso n'okubeera nti tukimaliriza. Omuyirani agamba toyina kyewakola. Intelligence y'Amerika egamba omulimu tegwaggwa. N'amawanga ag'enjawulo abatunuulira ensonga bagamba omulimu tegwaggwa. Bayinza okuba omusajja tebalina kye baamukolako kiri awo. Donald Trump agenze maaso n'okubeera nti yeebaza omukulu amanyiddwa nga Jeb Bush. Jeb Bush, Trump agambye njagala kukwebaliza ddala. Jeb Bush bakola omulimu munene ddala era agambye thank you Jeb Bush, very much appreciated, njagala okwebaza. Ono yaliko Florida governor yagenda ku social media n'apostinga ku Sunday n'agamba nti raid ku nuclear facilities ez'omu Iran. Jukira bano bebadde bakulembera campaign ba Jeb Bush Abamerika abakulembera campaign eremese eggwanga erya Iran okubeera nti bafuna nuclear era bakoze omulimu munene, bakola omulimu munene okukonvinsinga Donald Trump okola kye yakola ku lunaku olw'omukaaga.
era ono yavaayo n'atendereza amaanyi g'Abamerika n'agamukoza omulimu munene kimukoze okubeera nti mutaasa ensi eno era kino kisindika unmistakable message ku rogue regimes gyonna emirembe oba gavumenti eziraba nti tezikwatwako and the era of impunity is over ye bwe yategeeza nga yeebaza Donald Trump okola ekyo. Jeb Bush bebamu ku bataagalira ddala mu Iran kufuna bomu eyo y'amaanyi ga butwa. Ono Jeb Bush muganda we yali president w'eggwanga lya America, President George W. Bush. So kati naye agamba Abayiraani abo tebateekwa okubeera na bomu ya butwa era badde bakolagana bulungi nnyo ne Donald Trump balina n'ekibiina ekibagatta okubeera nti batangira nuclear w'abasajja Abayiraani. Kati Iran egamba nuclear toyina era wabitegeddeko nti Omuyiraani yagambye International Atomic Energy Agency out. Jukira nali nakugamba nti singa olutalo luno luggwa Iran ayinza okukola move eziwerako okusobola okubeera secure. Abasajja baamubega ne bakwata ebyama ne babiwa abasajja. Kati International Atomic Energy Agency olutalo olwawedde ne yeegayirira Omuyiraani totugoba. UN ne yeegayirira Omuyiraani ekitongole kino tokigoba tojjawo cooperation sigala ng'okolagana nakyo. Omuyiraani n'agamba nedda nyinza obutasobola kusigala nga nkolagana na bano. Kaakati ky'Omuyiraani kyazzaako oluvannyuma lw'okugamba International Atomic Energy Agency nti nedda cooperation eringanga eweddewo. Awo wenyini wentandikira simba wakati tudde. Obubenje obusinga ku kkubo buleetebwa mipiira naddala ku biseera by'enkuba. Kati vuga ng'oli safe ne SMK Tires bakuleetedde emipiira emiwangaazi egy'emmotoka ennene n'entono gamba ng'egya Pirelli, Firestone, Bridgestone, Gitti Radio, Yokohama, Goodyear, MRF ne Dunlop Tires. Gyonna mipiira miwangaazi tugikuleetedde ku SMK Tires. Tusange ku Bombo Road opposite ne Rubis Petrol Station oba otusange Ntinda ku Shell Petrol Station ne bwe bajja ku Rubis Petrol Station oba tukubireko ku 0700 78 41 oba ku 0772 5 76 ku lw'ebika by'emipiira gy'emmotoka eby'enjawulo tubuze emmotoka valves, ordinary and sport rims eza trucks n'emmotoka entono ate mu buli kika okuva mu nsi ez'enjawulo. SMK Tires. Tunyumye kumanya gwani erinnya lyo nga we bali kweyita okonekitinga mwana ng'eringa password ya wifi ey'obulamu bwo. Kati nno sharecock ekomyewo gwe ne bagayibo musobola okwefunira kooko ng'aliko amannya gammwe. Erinnya ly'okuba ku kooko si linnya bunya wabula vibe y'amannya gye musobola okukwata nga hashtag ne mugibunyisa emitimbagano koso taginga bakyalibo ne bagaya abaakakufolowinga ne bali abaakufolowinga edda. Awo n'olyoka obabuuza ekibuuzo semabuuzo. Abaayi ani gwe munaagabana naye kooko wammwe? Oweduuka maama agambye muweeyo pembe. Wabula pembe buto wa pembe, sabuni wa pembe star oba engano ya pembe high quality flour. Anti byonna mbirina ebintu bya pembe biri ku mutindo gwa waggulu nnyo. Chapati bw'ozikandisa engano ya pembe n'osikisa pembe oil ate ngoyi n'ebintu n'obyozesa pembe star soap obeera naawe pembe tobuzaabuzibwa. Buuza pembe oil, pembe star soap oba pembe high quality flour. Engano ya pembe bisangibwa mu maduuka ne supermarkets zonna mu ggwanga ate ng'akabeeyi kalungi nnyo. Mpazi maama yakutumya eki? Butto wa pembe. Lydia, eyakava China wiki 2 emali yetuuse oli mu kutikkula? Yo wange gwe tonnatikkula? Kampuni gye nasooka okukozesa emali yagireeta oluvannyuma lw'emyezi 6. Oba gwani ekkolera? Toddamu kubonaabona. Kampuni ya Ship With Us ebimalanga bulijjo. Ship With Us bazza kutwanguyiza mu by'obusuubuzi. Batambuza byamaguzi okuva e China okutuuka e Mombasa mu nnaku 17 zokka, ate okubijja e Mombasa okutuuka e Kampala mu nnaku 3. Oyagala kuleeta container namba oba oyagala kugatta ne banno kye bayita groupage, byonna babikola. Osobola okuweereza ne ssente eri ba suppliers e China ng'oyita mu ba Ship With Us, nga kino bakikolera ku bwereere. Bakuyambako n'okufunira ba supplier abatuufu okuva e China wamu n'okulambuza obutale mu China ate nga bakola ne clearing and forwarding. Basangibwa ku Master Plaza
Plaza Level 2 room number S13 ku Bombo Road okulinana Equatorial Hotel. Okumanya ebisingawo okubira Yusufu ku noti 7 noti emu 46 16 9 oba ku address ye China ku plus 8 1 3 6 82 5 Tunyumye kumanya gwani erinnya lyo nga we bali kweyita okonekitinga mwana ng'eringa password ya wifi ey'obulamu bwo. Kati nno share coke ekomyewo gwe ne bagayibo musobola okwefunira kooko ng'aliko amannya gammwe. Erinnya ly'okuba ku kooko si linnya bunya wabula vibe y'amannya gye musobola okukwata nga hashtag ne mugibunyisa emitimbagano koso taginga bakyalibo ne bagaya abaakakufolowinga ne bali abaakufolowinga edda awo n'olyoka obabuuza ekibuuzo semabuuzo. Abaayi ani gwe munaagabana naye kooko wammwe? Buli muntu kimukwatako okuyiga okusoma Quran, okugifumiitirizaako n'okugitegeera. Kati ku Pal FM buli lwa Monday okuva ku sawa 11 paka sawa 12 ez'okumakya tukusaba okululidde program. Naawe osobola okusoma Quran mwogenda okuyigira bute bwe basoma Quran, otandika otya okusoma Quran, mateeka ki agafuga omusomi wa Quran na buli kimu kyonna kye wandyetaaza okutegeera ku kusoma ekitabo kya Allah. Bw'owulira nga basoma Quran nkusaba teekayo akadde owulirize. Okusoma Quran kya bbeeyi era omuntu agimanyi abeera mwesiimu kuno ku nsi ne ku akhira. Omuntu asoma Quran alinza atya okwewala okukola ensobi ng'ali mu kugisoma. Kati yiga okusoma Quran mu programu naawe osobola okusoma Quran buli lwa Monday sawa 11 paka sawa 12 ez'okumakya ng'ekutuusibwako Twahira Islamic Center Online School. Jangu twegeteko nga tujja emyaka 14 nga tuwangula buwanguzi ku Friday eno genda kuzomweza 27 June 2025 awe Namuwongo. Jangu twegeteko nga tukola bulungi bwansi tuliba kubawona olusisiro lw'ebyobulamu tuliba kusisinkana tuliba okubeera uno mupiira wakati wa ttiimu ya Pal FM wamu ne ttiimu y'abawuliriza ate nga tuliba kuddisa ku bawagizi baffe ababatesobola abaana bato abakadde abavubuka kigenda kuyitirira twegeteko ku Lwokutaano luno Namuwongo ku Masjidi Al Iman wa Swabla nga tujjaguza emyaka 14 nga tuli mu nseeke y'okuweereza bannayuganda nga rediyo yammwe rediyo y'obusiraamu Pal FM 17 awe Namuwongo tuliba kutandika kumakya paka ejjuma weenatukwatira ku Masjidi Al Iman wa Swabla. Jangu tusale ffenna olebe ku bukozi bwa Pal FM nawe tukulabeko tukubuzeko. Pal FM ikula ku 14. Owange oli otya leero? Ndi bulungi. Twetegekera nnaku nsobola okubaako n'abantu b'ennyamba okubawa ku mmere. Lowooza ku bulamu bw'abantu. Tulowooza oggula obunga bwa kasooli n'eŋŋano okusobola okukola obuugi ne capati. Era amagezi genkuwa kwe kukozesa akawunga n'eŋŋano ebya Supreme ebikolebwa aba Mandela Millers. Spring Flour agira mu buwunga obwa kasooli n'eŋŋano alimu ebirungo ebizimba omubiri ateereddwamu ebirungo ne vitamins 9. Eŋŋano ya Supreme egonda era ng'ekozesa ne butto mutono. Musange mu supermarkets ne maduuka gonna okwetooloola eggwanga. Spring Flour akolebwa aba Mandela Millers e Busega ku roundabout Masaka Road. There's nothing that beats driving your car and knowing you will get to your destination safe and sound. That's why I go to City Tires. At City Tires, they make sure that I enjoy driving my car by providing the best quality tires and service available on the market today. City Tires is also the authorized distributor for Pirelli, Kumho, and MRF tires. They also provide computerized wheel balancing, wheel alignment, and so much more using the latest equipment. City Tires, keeping you safe on the road.
ekula ly'omuntu wa bulijjo ye 107.9 Part of Africa Radio. Dakiika ziizo ziri 21 ezibulayo tweyunge ku ssaawa ate 10 ez'olweggulo olunaku olwaleero. Genda otwegatteko ku mukutu gwa YouTube ogwa Pal FM News kosana wali ku Pal FM Radio, mukutu gwa TikTok kosane ku Facebook Pal FM Uganda, obeere nti otufuna bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati gwe wena yagala okugenda okulonda mu Pal Radio Awards osobola okubeera nti ogenda olonde kampuni ekusingidde mu myaka 14 ejja Pal of Africa Radio. Enkola ey'okulonda ku Pal Radio Awards 2025 genda ku www.palfmuganda.com. Bw'otuukawo ku website eyo nyiga ku kabokisi akaliko awards. Bw'omaliriza nyiga ku vote now mu kitundu ky'oyagala okulondako. Alondako erinnya lya kampuni gy'oyagala okuwa kaluluko, teekamu ennamba ye y'essimu etandika ne 07 oluvannyuma onyige sende. Ojja kulaba nti akaluluko kafuniddwa bulungi. Okulonda kampuni ekusingidde kuggalwawo ng'ennaku z'omwezi 3 ku Monday ejja. Leero olunaku lwa 3 kitegeeza olina ennaku ziringanga 5 oba 6 okubeera nti olonda kampuni ekusingidde. Enkola eno ojja kubeera nti olondera ku website awo wennyini ku www.palfmuganda.com. Palfm ekula ly'omuntu wa bulijjo nga uliweza emyaka 14 genda maaso n'okubeera nti weegatta ku nteekateeka ey'okulonda. Kakati era Pal FM ekuyita jangu otwegatteko nga tujaguza emyaka 14 nga tuwangula buwanguzi ku lunaku lujja kubeera lwa 5 luno nga 27 ogw'omukaaga 2025 awo ennamuwongo. Pal FM jangu ogyegatteko nga tukola bulungi bwansi. Tugenda kubeerawo n'olusisira lw'ebyobulamu, wajja kubeerawo n'omupiira wakati w'abakozi ba Pal of Africa Radio n'abawuliriza baffe n'okugaba obuyambi eri abantu abateesobola omuli abaana abato, abakadde, abavubuka. Nabwekityo mujje mwenna mubeewo mu bungi nga mujjaguza wamu emyaka 14 ejja Pal of Africa Radio. Tujja kutandika enteekateeka eno ku ssaawa zijja kubeera 3 ez'okumakya paka ejjuma weenaatuukira awo wennyini ku Masjidi Al Iman wa Swabul. Obeere nti otwegattako esswala tugisaala ey'ejjuma ate enteekateeka yeeyongereyo mu maaso. Abeeye namuwongo nga ndi wano eno striker wa Pal of Africa Radio Muteebi se ku bagolo ne babuuza abasukulumu. Buuza abasukulumu ekisero mujje nakyo mwe mugenda okuteeka goolo ezigenda okubakubwa kubanga buli lusala n'eggoolo ng'ani tiimu Nakyaddondo ateebye, ani Matovu yateebye, ani Wudu yateebye. Amanya mujja gakyusakyusa nga tugenda maaso n'okubeera nti mbateeba goolo ku goolo. Nyinza n'okufuna akasimu awo ne mbakubira ne mbabuuza mulina baani nga sanalaba nga muleese banafu nga ngamba ago sijja guzanya. Omunaleeta abanafu sigenda kuguzanya ab'ennamuwongo. Nabwekityo mujje mutwegatteko bulungi bwansi. Tugenda kubeera awo n'olusisira lw'ebyobulamu n'ebirabo bingi ogenda kubeera nti obifuna n'abakozi ba Pal of Africa Radio balabeko engatto naguze empya. Engatto mpya kasitokisi kapya sawa ya kuba bennamuwongo magoolo. Tugenda kubeera lunaku lwa 5 nga 27 okwosa enkya lwa 4 kati ku lwokutaano sawa zijja kuba 3 ng'enteekateeka etandise. Bwe tumaliriza esswala bwe tuti tujje tubakuba omupiira. Tubakuba omupiira. SMK Tires bagamba nti genda maaso n'okubeera nti ofuna emipiira gyabwe emiwangaazi ejja SMK Tires. Jjukira gyejjira mu bika bingi nnyo ne sayizi ez'enjawulo. Balina emmotoka ennene n'entono. SMK Tires basangibwa ku Ploti 182 wo wennyini ku Bombo Road opposite ne Bat Valley Main Gate. Entinda basange ku Shell Petrol Station. Ebwe bajja bali ku Rubis Petrol Station. Okumanya ebisingawo bakubireko ku namba ya 0700 784 0700 784 oba ku 0772 576 0772 576 be bannaffe aba SMK Tires. Kakati bw'omala okufuna emipiira
weetaaga ate naawe obulamu bw'okubuufaako ng'onywa kakaawa mpologoma kagenda kubeera ndi kakutangira endwadde eziwerako ndwadde za kibumba simanya bipressure ebyo nedda kaawa mpologoma ono munywe agenda kukipinga ng'oli soba bulungi agira mu grams 2 grams 5 1,250 ne 5 ne kilo ennamba abazadde ng'abaana badda ku masomero mubagulire kaawa mpologoma anti awagala obwongo ate nga gwateekateeka okwanjula funa kaawa mpologoma musiika obulungi onyumise omukolo gwo musange mu matundiro gano wammanga wali eri ekatwe ku muganzirwaza waali mungi nnyo agape shines ekansanga B&B supermarket enajjera bangafi supermarket ewakiso sombe supermarket emukono senana hypermarket ku buganda road quality supermarket wali eri ekitende wonna ogenda kubeera nti omufuna kintu and sons retail shop ebuloba nawo kaawampologoma waali bakubire ku namba ya 0703 25 no 0703 62 5703 0703 oba ku 0755 be bannaffe abo abakaawa mpologoma beera nti obeekwata magumba habo clinic omulimu gw'okuyunga amagumba g'abantu bagukoledde emyaka egisoba 50 kakati bagamba olumizibwa omugongo olina gauts wafuna accident n'omenyeka ne bakuyunga naye n'otatereera genda bakuyunge otereere wazimba mu nnyingo bakuleetedde ekizigo ekigenda okuyambako okutereera bagaba n'ebitanda ne bakujjanja bapaka bwowona basange ku nkulungo ya kabaka okuli engalabi oba bakubireko gwalina omuntu weyamenyese oba eyamenyeka nga tomanyi kyakuzzaako genda mu bamagumba habo clinic 0701 95 0065 0701 95 0065 be bamagumba habo clinic. Tugende mu ggwanga lya Iran still obwengula bw'eggwanga lyabwe bukyali buggala okutuukira ddala olunaku olw'enkya okusinziira ku banene munda mu ggwanga erya Iran bagamba obwengula bw'eggwanga eryo bugenda kusigala nga buggale throughout tomorrow okusinziira ku Ministry of Roads and Urban Development bagamba eya space eya Iran ekyali nzigale paka saawa 8 ez'olunaku olw'enkya we bagenda okubeera nti munnange baggula obwengula bwabwe so ekyo beera nga okimanyi Iran tannaba kubeera nti yeesiga abasajja agamba nti obwengula busigale nga buggale tetulina kyetweyuna kiri awo ayagala okufuluma eggwanga alinda olunaku olw'enkya era mu ngeri y'emu amawulire agava sitiru mu ggwanga lya Iran Foreign Affairs Ministry omwogezi waabwe agamba Iran yakkiriza ceasefire n'eggwanga erya Isirairi oluvannyuma lw'okutuukirirwa eggwanga erya Kata ye yazze n'atuukirira eggwanga erya Iran ng'Abamerika bamutumye jjukira Trump yagambye amawanga gombi gabadde gasaba ceasefire kati eggwanga lya Iran oluvannyuma lw'okasuka ebizuuka mu ggwanga erya Kata yayogedde n'Abayirani n'abagamba please mbeegayiridde amavivi gali ku ttaka mukkirize ceasefire egende maaso n'okubeera nti munnange ebeerawo kubanga tulabanga olutalo gye lugenda tebigenda kubeera birungi no muyimirize Kata ye yabatuukiridde okukkiriza ceasefire era nga Kata egamba yakubiddwa essimu Abamerika ne bagamba ceasefire ejje okusinziira munnange ku mwogezi wa ministry ey'ensonga ey'enkolagana n'amawanga amalala yavuddeyo n'agamba nti ng'abantu ba Iran banna Iran babonyeebonye okamala mu kiseera eky'olutalo n'agamba ng'abantu bangi bamaze okufiira obulamu bwabwe mu lutalo Iran yasigadde ng'eyimiridde famule bwa simba ng'ewakanya obulumbaganyi obwagikolebwako eggwanga lya Amerika n'eggwanga lya Isirairi era omuyiraani agamba tannapondookako n'olunaku n'olumu kugamba nti awanike ng'Omumerika bwe yali amusabye era agamba ceasefire yasabiddwa Abamerika nga batuma Kata agamba our people were massacred by Israeli aggression omukulu amanyiddwa nga Baghai agamba abantu ba Iran battiddwa oba baatemuddwa
eryanyi lyakozeseddwa eggwanga lya Isirairi. N'agamba that's war crimes against humanity, and they nayogera ku ggwanga lya Isirairi have to be accountable. Bannayiraani bangi battiddwa nga battibwa eryanyi lyakozesedde eggwanga lya Isirairi. Ebyo bikolobero bya ntalo, bikolya bya bwakali ntalo n'ebikolwa eby'emisango egiddizibwa ku bantu ba bulijjo egitali gya buntu. Bateekwa okubeera nti bavunaanibwa Abayisirairi. Era n'agamba but the point is our people showed they are result. Tebagenze maaso n'okubeera nti munange bapondooka in their defense of national security and sovereignty. Mu kutaasa eggwanga lyabwe, awo bannansi b'eggwanga lya Iran tubawa credit. Wadde abantu bangi babadde bafudde, bangi bakoseddwa, naye bannayiraani basigadde nga bayimiriddewo ku lw'eggwanga lyabwe. Era ono n'ategeeza nti Iran tennaba kubeera nti munnange epondooka. Iran is set to press on with the nuclear program. Ng'okusinziira ku biva ku president w'eggwanga lya Iran Masoud Pezeshkian, kw'ossa ne minisita akola ku nkolagana n'amawanga amalala, foreign affairs minister, bavuddeyo ne bafulumya statement nga bagamba nti nuclear program will continue despite everything that happened. Mu byonna byonna byabaddewo, Iran okugirumba ne bagikuba, bagenda kusigala nga bakola nuclear. Baagumya omugongo, baagumizza kye bayita baaka. Era nga bagamba mu bulumbaganyi obwakoleddwa ku facilities 3, ne bagamba tetumanyi if they are completely destroyed. There are also other facilities. Be basajja aba Iran ku facilities 3 ezalumbiddwa. Ne bagamba tetumanyi oba zaasaanyiziddwawo zonna, naye kye muba mumanya, tulina akaffe ke twerekerayo ng'aba Iran, tulina facilities endala bano ze batamanyi. Kati bino byonna nga bigenda maaso n'okubeera nti byogerwa. Already parliament y'eggwanga lya Iran nga yamaze okuyisa etteeka eriyimiriza enkolagana wakati w'eggwanga lya Iran n'ekitongole ekiri wansi wa United Nations ekya International Atomic Energy Agency. Era Iran egamba egenda mu Guardian Council ey'eggwanga lya Iran. Etteeka eryo kati gye ligenda okusindikibwa. Yo parliament ogwayo yagukoze negamba International Atomic Energy Agency tetukyajeetaaga kukolagana na ggwanga lya Iran. Kati etteeka lirina okusindikibwa mu Guardian Council. Ng'eyo mu Guardian Council bagenda kubeera nti batuula basome ebikwatagana n'amateeka. Kiramulwa kitya mu mateeka? Ate ku saidi ey'eddiini tukola tutya religiously kiri kitya? Baveeyo ne fatuwa eggumidde. Bwevaayo nga bagamba corporation tugisaanyeewo. Of course baba balina kijjawo bujja. Kati singa bavaayo ne consensus mu Guardian Council, ekiba kisaliddwawo kiba kisindikibwa butereevu mu Supreme National Security Council. Kati bwe kimala okusindikibwa mu Supreme National Security Council, eyo yetuula ekubirizibwa Ayatollah Al Khamenei, yatuulawo yennyini n'agenda maaso n'okubeera nti abiraba, ne bamunnyonnyola basajja be ne bamugamba kaakati wano tukole bwe tuti na bwe tuti ne bwe tuti. Awo kasita kituuka awo, bano ne bakyaprovinga aba Supreme National Security Council, akakiiko ak'oku ntikko ak'ebyokwerinda eby'eggwanga lya Iran, kasita banaakikkiriza nti corporation ne International Atomic Energy Agency esazibwemu, finally awo kiba kifuuse government policy ya government eba emaze okubeera nti eyita. Era singa International Atomic Energy Agency eddamu okwesolosa mu ggwanga lya Iran ng'etteeka eryo lyayita, Supreme National Security Council n'eriteekako omukono era n'ekikkiriza kibe, embooko eba yakunyooka. Kiboko eba yakunyooka. Baba bagobye baba tebakyabakkiriza. Kakati omukulu era ne bavaayo ne bababuuza
musuubira okuddayo muteeseganya n'omusajja mu America, mukyasobola okuddamu ne mwesiga eggwanga lya America, fine olutalo lwawedde. Naye mu America, fine yalangiridde ceasefire. Era n'agamba mugyetaaga. Kati ki ekiddako eri mu America? Omu Iran n'agamba tetukyesiga musajja mu America. Oluvannyuma lw'okunyiganyiga n'asotta diplomacy, tetuyinza kumwesiga. Omwogezi wa Foreign Affairs Ministry ey'eggwanga lya Iran yabadde akola interview n'omukutu ogwa Al Jazeera. Ne bamugamba kakati Omumerika mumukoledde ki? Ne bamugamba suggestion yakolebwa Abamerika nti musobola okuddamu ne muzimba enkolagana relationship n'eggwanga lya America. Ono n'agamba with Iran in the future okuddamu okuzimba enkolagana n'Abamerika. Baghei n'agamba kino bagenda maaso n'okubeera nti munnange bakijjawo bonga aba Iran, kubanga wabaddewo contradictory remarks eziva mu America. America teyeesigika, ayogera kino leero enkya n'ayogera kirala. Era n'agamba nti tukimanyi bulungi Abamerika babadde boogera nnyo ku diplomacy. N'agamba kati diplomacy bagyogerako olunaku olwaleero, but they green lighted the Israel to attack Iran. Bo bennyini Abamerika be baawa Israel olukusa okulumba eggwanga lya Iran. Baghei n'agamba how could that allow any trust to remain? Ekyo kisobozesa kitya obwesigwa obutono bwe buto okusigala mu mutima gw'omuntu? Tetuyinza kwesiga Abamerika, mu Iran bw'agamba. They torpedoed diplomacy. Bano bagenda maaso n'okubeera nti balinyirira diplomacy, bagizanyiramu. Era Baghei n'agamba yakkiriza nti diplomacy never ends. Enteesaganya tesobola kuggwaawo. Era babadde bengeejinga ba actors ab'enjawulo okwetoloola ensi yonna. Wakati ng'olutalo lugenda mu maaso, Iran esigadde ng'eteeseganya n'amawanga mangi. Ne bagamba nti eno yeebadde top priority ey'eggwanga erya Iran. Naye newankubadde babadde bakkiriziza nnyo mu diplomacy Abayirani okutuula wansi bateeseganye n'amawanga amalala, ne bagana naye ekisingira ddala okubeera ekikulu bo kye batunuulira Abayirani ye national security yaabwe, ebyokwerinda bya Iran. Era nga ebyokwerinda by'eggwanga erya Iran bye bigenda okusalawo whether US is really serious about diplomacy before engaging in diplomacy. National security y'eggwanga erya Iran bajja kubeera nti batuula abakulu n'Amerika bwegenda okweyisa, kyekigenda okusalawo okulaba oba Amerika ali serious oba azannyamu buzannyi. Ebyo biva mu musajja mu Iran. Ne bamubuuza ku nuclear installations n'agamba ziri badly damaged. Ezimu zagenze maaso n'okubeera nti zidamagingibwa. N'agamba tetumanyi oba tusobola okuddamu ne tuzimba buto oba tugenda kuyiiya ekintu ekirala. N'agamba saagala kwogera bingi kubanga ekyo kiri technical, eyo ensonga eri technical. Era n'agamba engeri gye kiri nti kiri technical, the Atomic Energy Organization of Iran and other relevant agencies are addressing it. Bali mukikolako okulaba batuddamu okuzimba nuclear oyo ne possibilities ez'okuddamu okumuzimba. Balina ekitongole kye bayita Atomic Energy Organization of Iran be bakyogerako. Era singa yavuddeyo n'asamwasamwa n'ebigambo ate ogwo nagwo musango mulala. Nagana ekyemanyi installations zabadde badly damaged kubanga zalumbiddwa emirundi mingi. Israel yazirumba ogwasooka, Amerika nejja neekubawo bomo, Israel neddamu neerumbawo. Kanaga ekifo tekisobola kusigala kye kimu kungulu wano. Nuclear bamuyina naye ebifo byabadde bamukolera
byayonooneddwa. Bwe tukomawo nkutwala butereevu mu luwannanda lw'e Gaza. Ettemu erigenda mu maaso, abantu bongera okufa e Gaza. 51 be baakafa olunaku olwaleero. Tuli ku kkulu eri omuntu wa bulijjo enkya ab'ennamuwongo nzija kuba kuba amagoolo mayitirivu nnyo ne Shatura naye ndowooza anaabawalinga boologaalo. Jangu twegeteko nga tujja emyaka 14 nga tuwangula buwanguzi ku Friday eno genda kuzomweza 27 June 2025 awe Namuwongo. Jangu twegeteko nga tukola bulungi bwansi tuliba kubawo olusisiro lw'ebyobulamu, tuliba kusisinkana, tuliba kubeerawo n'omupiira wakati wa ttiimu ya Pala FM wamu ne ttiimu y'abawuliriza, ate nga tuliba kuddisa ku bawagizi baffe ababatesobola, abaana bato, abakadde, abavubuka. Kigenda kuyitirira twegeteko ku Lwokutaano luno e Namuwongo ku Masjidi Al Iman wa Swabla nga tujja kusa emyaka 14 nga tuli mu nseeke y'okuweereza bannayuganda nga rediyo yammwe, rediyo y'obusiraamu Pala FM 17 awe Namuwongo. Tuliba kutandika kumakya paka ejjuma w'enaatukwatira ku Masjidi Al Iman wa Swabla. Jangu tusale ffenna olebe ku bukozi bwa Pala FM nawe tukulabeko tukubuuzeko. Pala FM ikula ku 14. Owange oli otya leero? Ndi bulungi. Twetegekera nnaku nsobole okubaako n'abantu b'ennyamba okubawa ku mmere. Lowooza ku bulamu bw'abantu. Tulowooza oggula obunga bwa kasooli n'eŋŋano okusobola okukola obuugi ne capati. Era amagezi genkuwa kwe kukozesa akawunga n'eŋŋano ebya Supreme ebikolebwa aba Mandela Millers. Spring Flour agira mbungu obwa kasooli n'eŋŋano alimu ebirungo ebizimba omubiri, ateereddwamu ebirungo ne vitamins 9. Eŋŋano ya Supreme egonda era ng'ekozesa ne butto mutono. Musange mu supermarkets ne maduuka gonna okwetooloola eggwanga. Spring Flour akolebwa aba Mandela Millers e Busega ku roundabout Masaka Road. Gano ge mawulire mbufunze ku Pal FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amawulire mbufunze ngoga kusomera nze Kulthum Shatra. Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine nga werekeddwako mukyala we Babi Kyagulanyi olunaku lwaleero azizzayo empapula ze okusaba ekibiina kino okumukwasa bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga mu kalulu ka bonna aka 2026. Ate ye akulira oludda oluvuganya gavumenti Joel Ssenyonyi avudde n'asaba ekitongole ekivunaanyizibwa ku nnangamuntu GENERA okukola okunoonyereza ku nsonga y'obuli bw'enguzi mu bakozi b'ekitongole ekyo mu nteekateeka ey'okuzza obuggya ennangamuntu. Ye omumyuka sooka owa Ssaabaminisita Right Honourable Rebecca Alitwala Kadaga asunsuddwa okuvuganya mu kamyufu ak'ekibiina kya NRM okukikwatira bendera mu kalolo ka 2026 ku kifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti ey'e Kamuli. Ate bannamawulire mu kitundu kya West Nile babanguddwa ku butebe basobola okwekuumamu n'okusigala nga baweereza n'amazima ate nga bakuuma eggwanga naddala nga twolekera okulonda kwa bonna okwa 2026. Gabadde mu bufunze puroguramu Mpulidde Kamenya ekyagendera ddala maaso wekumire ku mukutu. Keep to the station. 107.9 Pal FM. Shatura. Wanje. Ogambye otya gwe mutendesi? Nze mutendesi era nga mbakakasa abazanyi bange bali mu mbeera nnungi. Nabategese tiimu nagitegese bulungi egenda okuzanya omupiira era okwo lunaku tulina buwanguzi bwokka. Kati ani goalkeeper Madam Coach Kayongo Kayongo namujja mu goolo naye nga asagala bagamba kati njagala babeereyo babeera bajja kwetegeka bajja tutema okitegeera njagala mujje mulabe eno tiimu gye nalonze yo tezanyangako si eno zino ze bakuba buli kanako eno yo nagirongosezza nenjisunsula kati erinda ku lunaku luli kuleeta kikopo
Kikopo. Anti abamuwanguzi abeera alina okutwala ekikopo. Wamma. Madamu Kochi. Okitegeera. Kintu kiri ku level ndala abena muwongo ndowooza muwulidde essaawa yona Friday tugenda kubeera awo. Tutandika ssaawa 3 ez'okumakya. Paka nje tugenda okkoonyera Madamu Kochi katudde. Hotel Africana ye hotel yoke y'omulembe mu ggwanga eri mu kibuga wakati tulina ebikosebwa byonna banquet, meeting facilities, conference halls w'onooteeka enkiiko zo okusinziira ku bantu b'olina. Tutuuza enkuŋŋaana eza kuno n'ez'ensi yonna, ebisenge omuteekebwa embaga, obubaga, bedrooms ne workshops. Tulina swimming pools, gardens, sauna, aerobics, steam bath ne massage para. Business center yaffe erimu buli kimu ne forex bureau weeri. Hotel Africana tusangibwa ku plot 2 Wampeo Avenue kusimu notinya emunya 7775 noti mwenna tubaniriza. Hotel Africana ye hotel y'Abannayuganda. Lydia, eyakava China wiki 2 emali yetuusa oli mu kutikkula? Yo wange gwe tonnatikkula? Nyabo, kampuni gye nasooka okukozesa emali yagireeta oluvannyuma lw'emyezi 6. Oba gwani akkolera? Toddamu kubonaabona. Kampuni ya Ship With Us ebimalanga bulijjo. Ship With Us bazza kutwanguyiza mu by'obusuubuzi. Batambuza byamaguzi okuva e China okutuuka e Mombasa mu nnaku 17 zokka, ate okubijja Mombasa okutuuka e Kampala mu nnaku 3. Oyagala kuleeta container namba oba oyagala kugatta ne banno kye bayita groupage, byonna babikola. Osobola okuweereza ne ssente eri ba suppliers e China ng'oyita mu ba Ship With Us, nga kino bakikolera ku bwereere. Bakuyambako n'okufunira ba supplier abatuufu okuva e China wamu n'okulambuza obutale mu China, ate nga bakola ne clearing and forwarding. Basangibwa ku Master Plaza level 2 room number S13 ku Bombo Road okulina na Equatorial Hotel. Okumanya ebisingawo okubira Yusufu ku noti 7 noti emu 46 16 9 oba ku address ye China ku plus 861 3 6 82 5 75. Tunyumye kumanya gwani erinnya lyo nga we bali kweyita okonekitinga mwana ng'eringa password ya wifi ey'obulamu bwo. Kati nno ShareCoke ekomyewo. Gwe ne bagayi bo musobola okwefunira Coke ng'aliko amannya gammwe. Erinnya ly'okuba ku Coke si linnya bunya wabula vibe y'amanya gye musobola okukwatanga hashtag ne mugibunyisa emitimbagano. Koso taginga bakyalibo ne bagayi abaakakufollowinga ne bali abaakufollowinga edda. Awo n'olyoka obabuuza ekibuuzo semabuuzo. Abayi ani gwe munaagabana naye Coke wammwe? Buli Lwakutaano okuva ssaawa 5:30 mpaka ssaawa 6 ez'okumakya tosubwa aba Century Properties, abategesi b'ebibuga by'abamufuna mpola nga bakulaga butya bw'oyinza okwejja mu bupangisa. Aba Century Properties tobasubwa. Tunyumye kumanya gwani erinnya lyo nga we bali kweyita okonekitinga mwana ng'eringa password ya wifi ey'obulamu bwo. Kati nno ShareCoke ekomyewo. Gwe ne bagayi bo musobola okwefunira Coke ng'aliko amannya gammwe. Erinnya ly'okuba ku Coke si linnya bunya wabula vibe y'amanya gye musobola okukwatanga hashtag ne mugibunyisa emitimbagano. Koso taginga bakyalibo ne bagayi abaakakufollowinga ne bali abaakufollowinga edda. Awo n'olyoka obabuuza ekibuuzo semabuuzo. Abayi ani gwe munaagabana naye Coke wammwe? Eno ye aya y'essaawa eno ng'ekutuusibwako Fresh Mind International, abaakakasibwa Ministry ya Gender, Labour and Social Development okufunira bannayuganda emirimu emitala w'amayanja mu mawanga nga Dubai, Abu Dhabi ne eyo yebadde aya y'essaawa eno ng'ekutuusibwako Fresh Mind International, abaakakasibwa Ministry ya Gender, Labour and Social Development okufunira bannayuganda emirimu emitala w'amayanja. Bakubireko ku 0704 23 16 65. Ku 17 katonyeze mwenda Part of Africa Radio ekula eri omuntu wa bulijjo. Webale nnyo webalire ddala we natugoberera bali ku mukutu ogwa YouTube kyemukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Makanga Haruna ogambe Irani yo terina nuclear facilities za Israeli ze yakubye abebbanda wakiso batumbudde nedda terina ze yakubye ez'omu Israeli
ate onagamba Mutebi Nordin nogamba nti abo barwadde tebamanyi Iran. Ono nagamba yani Sema Twaha noga thanks for the program. Semwanga Azizi live from Ndeba dini ya Josinziro kwera nti ogoberera. Onagamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank for the update Mr. Hood Matovu match in the division Kisugu highway. I'm live loud and clear. Webale nyo balire dala. Mahdi Chizito noga thanks much appreciated. Abdallah K General wa Iran nogamba General wa Iran chi gwebalanga nga echa gwebalanga nga chali mulamo. General wa Iran gwebalanga nga chali mulamo manyi presidential advisor yagenda maaso n'okubeera nti munnanga akubwa mu byokulwanyisa ebizito ebya Isiraeli. So nga yagenda maaso n'okubeera nti akuba ku matwe kya general sinaba followinga bulungi kandabaawo. Nagamba ye Masiko Abdul naye obuwanguzi bwa Irani kuba Zionist ngate aba Irani bashia kirekawa akida zaffe nga abasiraamu bana Uganda. Ekyo simanyi sikinaako kumanya bwenkiddamu mba nkulimbye bulimbi. Onagamba okay naye ugambe nti okuwagira aba Zionist okuwagira abali bashia ate bano ba Zionist kirekawa akida abasiraamu okuwagira Irani simanyi. Kawesi Collins nogamba kwendi Eddie Collins Ibrahim Laika nogamba tutumbudde wano ezana nemuzeyi male bendikiti Irani oye Mohindo Famiki nogamba Matovu Hood I want to know why is Iran first send information from USA without bombing before. Is it this can affect them or bombing Iran okuba wako message Iran aleka yade tagenderedde banga tayagala kugenda mu lutalo na mu America nga kiyetaaga akako mu America amulage nti nina kyensobola nange okukola essaawa yona gamba munno abeeko kyakola amusongera gamba munno abeeko kyakola kyovola mu Iran yaddusema mu America yaddusema obulumbaganyi bwa Iran twagaye bwabadde symbolic eri mu America nti nina kyensobola okukola amangu ddala tuutalo tetwandyagadde lugazi webweruto kati America nga alina okuba omusajja omukulu okola ekiri needful okulaba nti olutalo olwo lukomekkerezebwa naye nga mu Iran si yasabye ceasefire kyofula batumye mukata jagamba mu Iran nti kkiriza ceasefire kuba yo America yabadde ayogera butereevu n'Omuyisirayiri era Omuyisirayiri yabadde amanyi nti essaawa yonna ceasefire egenda kubeera in place kati America nga yalina okugisaba era yagenze maaso n'okubeera nti munnange agisaba omusajja mu Iran nagamba mu Iran akkirize tugende mu ceasefire tukakkane tulekerawo okubeera nti twekasukira ebizuka era ebizuka ne bigenda maaso n'okubeera nti bikendeera. Kakati mu Iran yabagambye essaawa yonna mbaleetera kakati ono agamba atya Kibirango Yusuf Misaudu webale kuweereza nogamba nti kasita otateeba mugoroyo wali namuwonga abanamuwongo bo babeeraawo balinde bulinzi naye kambalalike nga Iran bwe yalalika Abamerika mwetegeke musaawe ekisaawe musibe bulungi golo saa gikubako muggu mupiira gumu weguti gole kutukemu bibiri nedda ne kipa mumuwe bingi alye temuleeta kipa nga muyala mu kisaawe abenamuwongo kubanga mulindire ndiro nimirira mu center bwenti ne gujja nezako tulina kye twayitanga nani stop paka mu katimba paka kana bukaka ino mpira twali tugumanyi nali ngenda na ku tiimu ya gwanga ngenda kubira Uganda Cranes ngenda kubira ku Uganda Cranes mwandi ulidde Uganda wetugitutumula paka mu World Cup kakati mpira guna gwe nalekayo mu butonge na gulagaawo na muwongo onakulujja kuba lwakutaano onagaye Mr. Matubwera kuweereza mbuuza singa America yakubye nuclear wa Iran singa teyakoseza abantu exactly kyebadde balowooza era kyovolaba n'abantu abali balinanyeewo basooka ne bagamba Iran nefulumya amawulire nti tewali muntu yenna yafunye buzibu tewali muntu yenna yafunye buzibu kyovolaba n'amawanga agalinaanye eggwanga Iran bakebera radiation levels mawanga gaabwe ne bazuula nti tewabaddewo radiation levels zalinnye
mu mawanga gaabwe. Ako nagambye Serugendo webale kuweereza. Okay, message yongirabye. Onagamba yani Irani. Oh yeah, olaba yakubye USA katonda wa Israeli. Noga nti obwedda USA ye katonda wa Israeli gwe bayogerako gwe bawandiikako ekibuzo kyobadde weebuuza. Shafiki ndi amuhaki oba kambulabi naawe. Okay, message nyingi nnyo. Al-Fulqan ogambye Mr. Matovu, thank you for the update live from Soroti City. Sheikh Okroro Yusuf yosinzidde okubeera nti otugoberera Lukyamuzi Musisi live streaming from Qatar. Batumye mu abakata okugenda mu ggwanga lya Iran. Omuliraani bw'atugambye kiriza nkujjukiza ship with us bano bakuleetera byamaguzi okubijja ebweru w'eggwanga babijjira ddala China babiyisa ku mazzi ate nga biri safe bulungi ddala. Ship with us okuva China emaali nnaku 17 zokka ebimaze okutuuka e Mombasa, ate ennaku ne ziba 3 zokka ng'emaali eri Kampala Uganda. Oyagala kuleeta container number oba oyagala kwegatta mu kyawamu gye bayita groupage bagenda kugireeta. Bakuyambako n'okuweereza ssente eri ba suppliers e China, bakufunira ne ba suppliers abatuufu e China awamu n'obutale okubeera nti babukuzuulira e China ne babukulambuza n'okubukulambuza ate nga bakola clearing and forwarding. Basangibwa ku Master Plaza level 2 room number S13 okulinaana Equatorial Mall. Okumanya ebisingawo kubira Yusuf ku 070 46 070 46 be bannaffe abo abaship with us abagenda okubeera nti bakuleetera ebyamaguzi okuva ebweru w'eggwanga. Ate bannaffe aba Firdaus Hijja and Umrah Services bano bagenda kubeera nti bakutwala kukola mikolo eja umra ey'omwezi ogw'omunaana ogw'e11 ne December. Bagenda kubeera nti bakutambuza bulungi ddala ku ssente ensaamusaamu. Bagenda kulambuza ebifo eby'enkizo, bagenda kukusuza bulungi mu bifo ebirungi ebikufuula comfortable, ate ng'ebyokulya ebyokunywa obujjanjabi byonna bagenda kubeera nti babikolako bulungi. Bwe bamala emikolo bagenda kulambuza ebibuga eby'enjawulo. Weekwate Firdaus Hijja and Umrah Services wali eri ennakasero okulinana Steel and Tube balina obukugu mu kulabirira abakadde abateesobola bulungi na buli muntu yenna. Firdaus Hijja and Umrah be bokka bagenda okuwuliza nti ddala kituufu okoze umra. Bakubireko ku namba eya 0703 89 823 0703 89 823 ojja kubeera nti obafuna bulungi nnyo nnyini ddala. Mukadde kano njagala kutwalako mu adhan tusooke tuyimirizeewo eswala eya aswil. Kakati ono abadde ambuuza nti Russia ye talina bomu bwetyo ng'Amerika gye yakozesezza ku ggwanga lya Iran, era bw'aba agirina ekola etya, esobola kumenya kyenkana ki? Omurussia ayina bomu eno oba nedda? Wali owulidde ku kye bayita KAB 1500 KAB 1500 nga ekozesebwa ku nnyonyi bagiyita SU-24 ne SU-34 bomba. Olowooza Omurussia ye talina yakolayo ne bomu endala bagiyita Bet AB 500 SHP ezitowa kilograms 5. Eyo nayo penetrator, eyo nayo penetrator etambulira ku SU-24 ne SU-35. Bino lwaki mbigamba kati nga tonnasaala? Awulira ng'obyetaaga nnyo okumanya bomu y'Omurussia gy'alina evuganyako ku y'Omumerika gye yakozesezza ku ggwanga lya Iran. Sooka osaale eswala ya aswiri mbikubuulire. Adhan ku 17:9
Pal FM ekuleeteddwa BMK Group of Companies nga bali wamu ne Muna Herbal Mouthwash weegendereza agabbe obutakuguza bicupuli bya ddagala erigenda okukulaza n'okugyamu amannyo ng'eddagala ettuufu okugajjanjaba eryakakasibwa National Drug Authority weeriri mu pharmacy ne drug shops baliyita Muna Herbal Mouthwash era ne